Yes, okay. Tukyatandika butandise nga tugenda maaso mpolampola. Eno sagadde bagikunyumiriza banyumiriza tenete. Songa bannaffe aba media ak films be bakutuusako firimu eno etandika butandisi tugenda maaso mpolampola. Ekyali ntandikwa. Bannaffe aba Bright Cinema be gasobola kabakutuusako entandikwa firimu egenda maaso. Tulengera nga batuga ekyatandika bamutugira ki wamu n'abawatu family ekyatandika bakutuusako firimu etandika tugenda maaso mpolampola. Saagadde bakunyumirize ngenda kukuba bannanga omukazi anzita kankutuge firimu ya Kimuli eri Nathan ekyatandika tugenda maaso. Tugenda kusinkana abazanyi bab'enjawulo omuli Kasire John Bosco ekyatandika butandisi tugenda maaso tosubwa nakuya Angel mu firimu eno etandika Magezi Ronald ku screen kwali nnyo ntandikwa firimu egenda maaso. Tahia ntandikwa Mwanje Stephen Kabanana ntandikwa firimu tugenda maaso mu firimu etandika gye tutandise nayo olwaleero nagambye tuli ku Dex 2 Lunkuse yawandiikibwa nakuya Angel. Tutandika ntandike tugenda maaso. Musi Dawuda ku kamera ate nga Kimuli eri Nathan location is manager. Musi Dawuda ye editor firimu eno. Kimuli eri Nathan ye producer waayo. Ekyatandika nakuya Angel yagitendeka director. Tota muntu leka nkite kati bamumujjeemu naye omuntu zitabadde mubi akyawulira amalokoli galookinze saagala kumanyira taddamu kumanyirira kumuluka guno agenda amanyireko ewalala totumanyira manyira bw'oba olemeddwa wootula mu maka g'ababbaabo tojja kutumalako basajja baffe nnyini kale g'obuviri bukalinga entambi ekyatandika butandisi gwe tebinnaggwa eryo eddokoli mbadde nditwala gwe amuttira ki amutira ki oddangamu n'ozungira ewa bba wange obwenzi obukujjudde akakazi kayenda kalinga obwenzi bwe kamirira mu mpeke ekyo ekikazi nja kikubira bwerere owaaye nga kibadde kikutuga njamugirayo taikondo leka nkutugire omuntu gwe babadde bakutuga nkutaase atuyagala kudda mu ttugiro ubadde ki onsobola wamma takusobola muleke asale ye weekaliisa ki nze nja mutta ate tonkwatira bwomuta nja mutta busi abo abakazi abanene mbakuba bulijjo abo oba yegenda eri naawe nze kindeke mufaaki mpuliraawo zakukubira musajja wayenze kubaka abandi babba babanoba bendako okimanyi nagamba nti ng'ogyeko balonze gw'olina okwagala nze era bulijjo njagala gwe yampayiriza buwayi nze sina musajja mulala gwe njagala ng'ogyeko bba wange gwe gwenzizaako ogwo gumpayiriza anyiri yankuba amatama ngaabye abakazi tebakyaswala kati naye olabika oyenda nze naye tompita mwenzi nze nagamba bba wange ng'omulese gwe gwaddako ono ekyakubiriwe kakati notereza enviiri babadde bamukubira bwenzi efirimu bagiyita Lunkuse gye tutandise eno yo nagambye omusuubuzi ogijja Cornerstone EF71 essimu eri 0703415308 kakati ng'asiibula kangende ne wokulira woyoleza ebintu wokulira wofumbira mutakali wano eno laavu gye nkulaze njagala odde emirimu ng'agiwedde musajja mufumbo emirimu egyewaka agikola nayamba mukazi we
Sesa mbijanjalo bilikona. Sesa mbijanjalo. Fumbe na kuji walidira liuta. Chatandika butandisi. Bamuyita Magezi Ronald. Original name Z. Kulira. Panange. Kakati omukyala lwadda obedda no gobayiribya wano ye mukyala wa wakawaawo. Mukyala ng'oweekera ng'akabuzi. Chichi. Ovaawa ate olabye envaawa. Wagambye ogenda ku luzzi ate ogenze toleese mazzi. Amazzi sigaleese ate ombuuza gye ngalese tokyo kyolaba. Kati no tewandeese mazzi noleeta ebidomola. Mbisudde. Bannange. Omanye ekidomola bakiseera mukyala akakaaga tekeekuulika. Ye gwambuuza. Kakati ombuuza ebyebidomola wafumbye ye. Emmere mbadde nkyayoza bintu naye saafunye emmere. Nafumbye akuugi onoowuutako. Gamba omusajja omukulu ofumbye buugi. Wulira. Nga nze nnywa buugi. Ensi weeraga wano we tuli abasajja kutumwa abakyala fuuka bannyinimu. Simanya bagiridde noje. Saba nfumbire obuugi oyala kunnumya lubuto ne ngenda mbeko kyenkola ndi eri nina byenkola oli eno ofumba buugi. Anfessebo. Ky'okola banja ku kya musajja gwe. Nkeera kufumba mmere kati no. Nga nkeera ku makya nga nkuwa omutima gwange nga tosaladde okufumba emmere. Yamuwa omutima. Kati nze yegowawo omutima nze nakuwa biwoowoolo. Abaffe. Tewaliwo gafumba. Tewafumbye tewaleese mazzi. Amazzi mwe mbadde nina ofumbe. Negusajja goba. Obedda ndi mukwoza bintu ng'olina okuleeta amazzi nfumbye obuugi wandisiimyeko mukwano. Ye Magezi Ronald original names firim bagiyita lunkuse gy'otandise. Omusuubuzi jangu ku Cornerstone w'ogijja. Elsinage Films. Nenga lwaki mukazi gw'onvuma? Era akola obubi bamuvuma kansese mubuugi muneekandeete. Sajja talina magezi. Munnange nakutegekeddeyo akabwasiisi. Awo nno oyiiya. Yamuterekeddeyo akabwasiisi. Yamwokereza omuwogo n'amutira n'ejjenje. Omanye ejjenje liwooma. Nino nvuma. Nagamba nkwagala. Ebyo bannambikola lwalaavu. Enno sole. Kati nno nsonyiwa. Simanya abangobye bajja. Bava mukubira bwenzi. Atuuse wane waka ayombesa musajja. Musajja atwali mu kiyungu afudumpye. Yenna ali mu kufudumpa. Kakati agamba kanga tugalaba. Tuddako maka amalala. Gano nno gali mulaavu. Olujja balwera bonna. Omwami buli kaseera aba mu Valentino. Kale nsonyiwa. Tonsammuliza. Bannange ye lwaki okwagula kasasiro? Laba omukulu. Ye Kasire John Bosco. Laavu. Aye muna oli bwakunjira oti bwakasaasiro obayire ki? Bano basoga. Tuli mbwalaavu. Bano basoga. Aye oba toyenda bwakasaasiro bwakuyikira ova wootuude ng'ojja bwayitale. Sigalo. Nani au sigalo wa? Mbo bali mulaavu. Muleke. Toyomba na mulamu. Kimanye sajensi. Toyomba muri mulamu wange toyomba naye. Gikolako. Omukulu yawasa mu basoga. Ne laavu y'abasoga akweyira kasasiro. Enjawa atamuyira obusa bwente. Akana iweze tena muntu. Aya akana kanonda akadda w'amaima kabeereyo kalibu akanula maaso bw'ojja nti ente eri manju eri musala bwayi. Ndaku kuba iwe. Kabona olutwe. Mukwano totaama. I don't want you to kutaama. Wamma mulamu totunyiigira. Laba laavu. Kakano laavu buli wamu laavu okudde eno. Wali yafunye ekimuli ky'endaggu bw'akigaana nga muvaako. Kamulindire wano yagambye ansanga mu kafene. Kyabadundu. Yalese akamuli kaki. Kati ogenda okudda eno waliwo omulala ali mu kusooba.
efirimu egenda maaso. Firimu bagiyita lunkuse. Kati omwami ono asobasoba kiki? Zezino essaawa yaŋŋambye mu mufene. Kyokka waliwo ali mu mufene omulala. Balayika bakoze appointments buli omu owe yamugambye bwano. Ono yaŋŋambye mulindire mu mufene ate waliwo omulala ajja mu mufene. Kyavaavaawo. Ye neyeyo kyakasiko. Kyabadundu avuddewo kyabadundu. Kaakati kamulinde. Efirimu egenda maaso. Kyabadundu nga dda musambya. Kantuule wano. Kyabadundu ono lwaki ali mu kifo kyange wennyini? Ono we yaŋŋambidde mba mulinda. Tabanga waliwo ekigenda mu maaso. Kaakati ono aba ali wano alina omugoyo gwe. Yalinda kuba yamuga ajja muleetera omugoyo. Ate ono avaawa. Lwaki naye abantu beetuminkiriza? Ndaba ayagala kukyama wano. Yewe baŋŋambye okunsanga ono wakyama. Kyabadundu ali musambya. Kaakati era we baŋŋamba bonna we babeera akabanana nkedde bukeezi yaŋŋambye mulindire wano kantuule akabanana nga katuula. Efirimu egenda mu maaso. Kyabadundu ali musambya tuba tuli awo bannange wazze nagambye oba nkedde bukeezi nga nange mbadde nkyakwekolera nakuya enjo nkuleetedde ebirabo bibiri nga ndabamu kimu anti ono mulimu ebirabo bibiri. Nkuleetedde paapa ne ali bali muno. Paapa ne ali paapa ne ali. Ono omukazi yampise n'omulala. Gwe kino bana saagala kunyingirira. Kiki naawe kajina ndeka totunula eri kumbe kajina ali eri ayomba nenkuleetera omugoyo kati ate olina bayaaye. Gwomanyi nasuze enguvumbika. Ono omukazi mwenzi ekyenkomeredde. Azini mwenzi ni excess. Kaakano yayisa abasajja ab'enjawulo mu kifo kyekimu. Kwegamba we baba tebazze katula tuli awo. Kaakati kanzite linda katono kumba alina gwalabya ajja. Ate magamaga. Alabye magamaga. Oyo magamaga oyo manyi mukwano gwa bba wange ayinza otula wano n'atwawa abiri abbawe kaakati ate okimanyi muno enamba yonsambawo namba 2 kati. Kensoke oyo magamaga oba yogera nayogera nze nsobola okulabirira. Kwata nkubire magamaga. Naye bambi obufumbo bwange bujja kwonooneka ate simanyi nze nsobola okuwasa. Magamaga jatwa wabira bambire kanze mba mwandolinga aleka mukunyigire kati kanikwatire ddala kankwene mukafuba akimanyire ddala bakugudde mukafuba. Nze kanjogere naye mujjewo kale kabanana kajina ali kulinze manjo mugamba amayuni agasime obadde olamuza amayuni kati tugende ku luzzi wano wabajja kwa tugende mu kasaalu ka Kimoti tugende walubale mukasa ayina akasaka lindako kajina ye yasoose okutabulwa. Waha olabye oyitamu banno kane bakuyiseemu kati kanankani n'avaayo baasi ani abagambye mutegere wentegera kadundu mubadde mukola lindako omukazi atuyita ata mu kifo kimu ffenna lumu n'omugoyo sikyagwagala
naye bakuyisa oyo mukazi yampise nze kyakubiriwe kati ate magamaga soka olindeko sijja viiramu awo Fazali ntwale papaali egenda maaso kati nga tebagenda mukasaka kalubale mukasa abayaya balese wali abakazi bakutudde abantu kebbo bannange kyova olaba omukazi oba omugendako mbyalaavu muwe entumbwe naye omuwa omutima ajja gumenya oti naye entumbwe ne bagimenya ogitwala emulago ne bagiyunga munnange kaakano baba bakyali wano soko olindeko ono omwami yawasa omusoga we n'amussa ewaka kati ali mbusaka oba laavu lwaki tebagikuta nasooka bawulidde wali wajja bali mu kabira firimu bagiyita lunkuse omuwala n'asooka ayingiraho akasaka kati kumba ono omwami anoonya nku alina ofumbira omukyala kati aba akyanoonya enku kakati katonda watu magamaga gwe omutuuza akwasa empisa ku kyalo gwe yagamba mu tebakyamamu mubira ambadde bubi nenkakyamamu naye mwatu ebyayi byo si bibi tebikola kisu ebyayi byo si bibi tebikola kisu omukyala wabula okoze ekyajabu anyway nkulaba you are manufacturing manure that manure is very very good you manufacture amanyoni ali mukusala ziki kumba amusanze atadde mukazi abadde agenda teeka mukazi we ku ngalabi tewaliwo kintu kitakolererwa buli mulimu n'empeera omwenzi olumwa misota nsiri bwe bityo mutakanga yeeyongera kati asooka kwekebera si kubanga mu by'okwekkama ebibaddewo ayitidde owange bagiyita lunkuse awo tuve tweyongereko eri badde saagala tugende eri waliwo omusota gwa Naalongo gujja tugwamu jangu bano abakazi abaveeka nga yeesibye leesu bw'atuuka eyo gyayalawo ono kaleesu yakakutte mu ngalo tugenda mu maaso kati no tudde waka okumanya muna alowooza enku ziba zakuwaata mu kifo ky'okuzaasa ali wano awaata mpaate laba muna wuyo abaganku muna ono genda okwetegereza ayi kino ekyana kya maama wadankana ndi mukuzibonaniwe bakugamba nti enkuba salansale enkuba yasanjase wabula mbonyebonye n'ogwana guno ogwana teguli mwadde amagezi lwaki togenda n'okufuna emba zino yasa kutama okume muliro yangu okumene muliro uli kunja mu maaso mbw'omwosi gumuyingidde mu maaso kyenda byamosi omwosi gudakumbalagala ekyana tekikula kiri wano kyesulaza bwesiruwazi fumba chai nono tugenda maaso laba akuma mu kyoto gudemye katula tuli awo omusajja nga ava mu bwenza akoma wagaziwa mufumba ayimirira itagala muunyiza kasuka jje gyayendera envaze wagenzo wagambe ogenda kunona nva ate bansasudde bogenzo okubanja
muteba musasude ara sente ze watte noga ogenze gulanva anti ezo adde wa manja we musanze ne musasula nange ne nfune kirozo kyokubanja gwe manja nachonna makagu gegayi kyoko kimanyi nti amakaga gasoka mu bintu byonna omwami wano nti ogenda nova nogoli ogenda oleteva notaleeta mba kati musajja gwe oli kuki bana lwakyo mpugane ogame ejengenzo banya tebansasude nezenera babadde bamanja we mbasirese kakati olugu musango oli amatwa gatadde mugongo kati kenve nawo kumba agenda kunaaba abasoga museka bubi bwe mbanga buli lusoka kwawula nyama owai sinika kyamaino kiki ekikutadde amaso muka gwe gumbalagayire aye muno odakundita ndakukonkona ogutwe gwa maama ogwo oli muwala ntakibona toddamu tusitamira bwoti tondiramu kyebava bajjula emmere nga simulikawo bulijjo oli bwakuwoza mbulaavu muyina nini omusaade akuvumye oludako ade akutimpula nze nkubulire musoga ava ku mabeere nga wa myaka 2 genda maaso nsaaga manyi bakyali bange kaakati oluvannyuma nze nagamba oba obwenzi bayonka buyonka abakazi abamu si bonna naye abamu baba benzi oli omukazi ku bwenzi bw'alina teyeebaka kiro kakati naaba yeebase omwami yeebase beekuba omugongo waliwo asula obuyinja naye okumanya n'abasajja abenzi mwataama engeri gy'ofubutuka ewuwe waka ojja oyende ku muka omusajja ng'omujja mu nju tugenda mu maaso emize gya bankisi egyo giba gyakusabira nnyo kati kyavaamu bika omusajja akatanda kanyaku 2 n'emu n'ebyala avumba mu kajjaako omukazi olwawulira akayinja kakati kumbe ono omukazi bannange simanyi oba nabwasa musezi ekimutabudde ekimutambuza ekiro muli muno n'abasajja n'awasa omukazi ng'akimanyi mwenzi naye n'abeera naye ng'akimanyi omukwano gw'amasi gumumala era nga lwa uno yanguwa nkuwadde eddakiika 5 yanguwa babali obwenzi butagaza oli amuba nkutwala emmanyo oba mukitu katonda wattu nanga musajja atwawule agala kwabika tetulwawo nkwendi gula obuguzi jayo adiweya zokka bisigale tutawana kakati mukazi we yali ayenzeeko nga yakuluka afunye buloka abalaba bagenda mu maaso bali mu kwetema sipeeya nange raba bannange bwamu kati ate amanya agamukuba ejjinja gamugwamu ng'alaba oli engeri gyakubamu enankasa ndala nange oluvannyuma munange baayi dakiika 5 ku kituuka awo ekyaggwera okomawo enkya ku 2 kubwereere nno kuba ndigambye omukazi oba ayenda ayagala ssente naye wabawo omukazi nga ye bannange omukazi obuyinza ono bannange egenda mu maaso kati teyamusangamu omusajja tabanga yangoberedde kati naddamu bwanambuuza nja muga wampiseeko layika otuto ali kuluma nnyo tewandabye bamuyita nakuya enjo laba eriiso omukazi omwenzi eriiso alikopolanga endobe egudde ku lwazi
nze kanene kalino kawulira obwenzi munda. Omukulu n'akuma n'oba n'omusajja omunene bw'atyo n'oyenda kakati ensi eno omukazi bamwendako nga tosobola mugambako kuba wonna omukambwe ajja kunoba. Mukazi siye mukambwe. Bebi mukwano leero okojjoye mu kigo kyawa ofusi wedda nkuma amanyi munaye mukazi wange tebamunzibako ekisolo kinaamuwalula nenga nkume nga mmanyi oli mu kiigu kumbe nga toliiyo. Akimanyi ava kwenda naye atyo mugambako kubanga ajja kunoba. Abo abakazi gye bali neyeefuula omukambwe ewaka nga talina nsobi gyakola n'omugambako ye naagamba mulina. Tugenda maaso. Efirimu tulaba lunkuse nagambe nate nga lijja eminze nkwereza. Tuli ku club deck 2 ekitemu movie night olwaleero buli lwa Mande we tuba enkeera. Enkeera kakati nono nekino iwe jamala lisawa dino ayi oli kubwacha oli bwakola ki wano tuwanirire ndi bwakulongoosa tewanyiridde woolaba wati era oli kwenda nze nve eno sebo oyagala malirize enzije nze mbanjeraawo ng'oli awo weewu yero lujja tugende wano tulina okola ebintu ebindi. ayi tenda bwakumboogolera nze egenda maaso. Omukulu tonyezeeko wadde n'ekigambo ate oyagala nkunyegeki. Twere bulijjo ongererako nerero tongereddeeko kati bw'olweza obutuka. Ono omwami abadde ne laavu nnyingi nnyo ewaka wano naye yakendedde. Omwana mmenya nsituliraako omwana wamusitula mu lubuto emyezi 9 yongerako gino egy'okwavula 2 naye mukwano nayola laavu nja kukuba ekyo bw'oliddamu n'okikola gwe nja kukuba byaga amatamatama yo bakyakola kitya kikazi bakigaa bazanye ne kasasiro bootamwoke nongira kasasiro omanye ebbanga lyemaze nga naaba weegala kumala kawoowa obukyafu obukijjudde ojja kunoonya gy'ofumba ewalala gulayiga siya. Luli laavu yali yakweyira bikoola laavu. Baba aye laavu eri bwakujja kwa nkomerero oba eritandika bwa butandike. Luli obadde omuyira bwa bikoola aye endukirwa olunaku lwe wamuyira bwa busa bw'ente yasiima bwa busiima ati iramu omuyira obusoda amubona ate akufuula engalabi. Obufumbo buto we butandika nakulabera okwogera ku bintu bye toddamu kukulabika ndiyogera ku bintu ebyo kabe mulamu otyenda ategere nti n'agaanye omusajja oyo saagala ategere nti tulina ebyaffe. Ono amugaanye omusajja atandise okupalala muloge buloge bwawulira alowooza nkendi saagala amanye nti tulina ebyaffe. Bw'anaamanya nti tulina ebyaffe ayinza otugoba nga tetunnamuloga. Nkendi bw'atandika bwakuboogolera akuboogolera bw'ati ayatika alinga laddu muloge ng'obudde bukyali. Balina ebyabwe. Tugenda mu maaso. Ne naawe ombowa kyokola ikuba kikusanyusa yogera. Firimu bagiyita lunkuse tulaba omuze gw'omukyalo omwenzi. Kyokka mukwano okyali ku byamayuuni. Kaakati ono ali mu kuyomba bamuyisa omulenzi w'amayuuni. Naawe nze oli nadde nina omubuzaabuza
era wemba mbuzabuziza naawe bwokimanyi omuntu bw'atusanga ayinza otwogerako n'ogamba nti nze nsima amayuuni n'olyoka ogenda ne magamaga mpulira nze n'obuswandi owulira n'ekirevu mpulira kijagaladde kati naye kati ng'amugamba tofaayo kasita byonna bigenda kuggwa ng'onaamugamba naye emboozi eno tulina kugyogerera wano kati ng'amugamba lwaki tetugyogerera wano amuleese maka ga bbaawe nno n'agandi woŋŋamba okunsinkana nzikiriza naye ate ekyokundeeta okusinkana naawe mu nnyumba y'omusajja si kirungi ono si musajja omusajja ye ggwe era tofaayo oli talina kyasobola kukola owulidde omusajja bw'anaatutabukira talinawo yagenze safaari va ne muzannyo gwe nze nno naade nkuleesa okuba eŋŋoma banange mwami kulikayo nno munnange obwedda tukulinze era otusanze tuzannya mukoddomi we yakyadde muko kusanyukidde munnange ye munnange nera maama waffe y'omu ne taata muko tusanyusa okulaba muko agenda mangu munnange mukewo tabanga tutegedde oba nsiibule tosiibula bw'onoosiibula ajja kunzita kuba kiba kiraga nti tewabadde muko kusira ogwo gwe tofaayo laba seka gwe obadde kinaawo odduka olagawa nkugambye oli fala fe tugende maaso n'ebyaffe obwenzi buno oba bulimu eddogo omusajja abalaba omusajja naye bannange lwaki njogebwa bwentyo abakazi abamu ayinza okuloga n'akupakira obuugi mu mutwe takuwaayo kyansi yakulowooza nga musajja oba mutuge ajja kunkyawa efirimu egenda mu maaso tyama bulungi oterere aye otyama otya tubategeevu tyama bulungi oliwo twala eri alirasiba eminwe olekaana bwa yino olinga balekaana omwana atulekaanira ate kuno kuliko akayimba nze sina tulakuzaala tondekaanira lwaki tokatwalira maama waako oli yagenze kalekaana oti wojja nti muzindaala efirimu egenda maaso ayi olwadde bwanjo kandi ze zikuluma zikutankuula kagira okufaanana bwa kitawe waako omutwe tiida akusitula linda nyoka gwe osiru ono gwe mulamu ate okola ki okuleeta wano abavubuka oleeta n'abavubuka mulamu ekyo nakigaana otabavubuke wange omwana ali mukaaba pamangu nezadde bebi yamuga oli amasuse nigina amulese n'omuleka ate kati gwe omanyi lwaki saagala oleeta wano bavubuka kati oba oyagala byabavubuka lwaki toŋŋamba mulamu naawe onsobera wonyirira ate nobeera awo onyiririraawo n'otaŋŋamba kati toli mufumbo ne muganda wange genda eri wa muganda wange gye mba musindalaavu ate oŋŋamba otya musimanyi ojja kunfaako mpozi baba mugambe nti oyagala kunfaako tomugamba wamma nkitegedde kyava ku mabeere nga kya myaka 2
Sebo mulamu bulijjo ne wakambuwalira abakyadde ayagala naye yawula mulamu we. Efirimu egenda maaso. Kakati omukyala ng'ayita manju ono inahiya tahiya ageeka. Tugenda maaso. Kati bw'ayite manju alina ebibye. Alina ebibye. Saagala kummanyira. Omusajja yali taboggola bajjajja atandika atya okuboggola. Omusajja yamboggoledde n'empulira ng'akubiddwa laddu. Jajja omusajja muzzeemu akawoowo. Jajja mwidukulu musajja addemu akawoowo. Faayo eno okutegeera ekiri ennyuma waakyo ojja kutegeera kikyamu. Ono ababe boogera mundeku mwe boogerera. Aye ozira bwakweraliikirira tujja mutambuliraku tumanye ekiki kimuleetedde bwakwekalakaasa. Twenda tusooke tutegeere kiki ekimuleetedde okwekalakaasa moodula eyo. Tudda mutambulirako tudda akubuulira bwaluvannyuma. Omukulu wangi muko bannange mbadde mmanyi oba kiki ekigize. Kumbe wadde kyonna kyakola akikola naye obadde ali mu kutya. Munnange muko mbadde nkusiibula n'akwata muko ensonga munnange mbadde njagala era nina kyadde kindeese naye mwannyinaze engeri gyambulidde. Maama kangende mulabe ekaabuziza. Kale naafuna enkumbi. Muko ogenda kulima mutuntu? Muko kangende kankomewo muko. Kumbi eno nkusiibula muko. Bagiyita lunkuse gye tulaba. Ejjinja libadde lya koona nkumbi. Ati first adde amanyi ligenda bongola ye. Muko baba ogenda munange baba. Oyagala genda sho. Baba mwami kakati baba tomuwadde za boda. Musikumbi abadde musere. Nzirina tebampa. Enywedde. Ulagala kuba muntu nkumbi. Kubanga omusajja n'ava okukuba engoma ale n'omusasulira bannange. Abandabira. Bayi mukwano. Omusajja ono kweri tabuusa ndabanga tatunula nga asanyukidde omuko. Kagenzo oba tudde mu ngoma. Naawe bambi uno omukazi oba kano ke bayita akasigiri oba kiki? gerekera Nteddemu tuddeyo mu kasiko ebyomunju tebijja kukola. Naawe agenza dda kiro jangu. Musajja tankoleeza nga bamweya n'oyo. Musajja ayinza. Efirimu egenda maaso. Efirimu egenda maaso. Abakyayiwo Kakati obufumbo bulinga obufumbo. Wuyo agenze. Ennaku zino agenda nnyo. Mwami tonsiibuddeko ng'ogenda.
temuntera ku mmere sijja kulya ate ekyeggulu amwefeeko mwerabirire kale oyo omusajja atandise n'okuzira emmere yukira emisambwa gyono gyagambye tugenda muketta aye nga badaada tebanaba bwakumuketta tujje tumukette efirimu egenda maaso kati ono aliko kabanana emandwa zamwogereddeko kakati lengera firimu omwami yasiibudde ng'alina gy'alaga bano bajja bali mulava enzibu kumba abalaba bayi mukwano bannange ekyokobuguma akafubi ntomi efirimu yiino bayi toerabira okunkubira yabadde mulamu ate mpulira baby darling si n'abigula otutumbwe efirimu egenda maaso baasi saagalira ddala kumpisa muko kati teyalaba ani amuyita muko sokonineko n'afuna enzuguyo efirimu yino baasi muko nkizudde leero toli muko kati tugwa muko wakitegedde akafa omukuto tekaluluma byonna byofunye leero okukuta okuse okoma kati genda koyendeko kuba magombe egenda maaso efirimu egenda maaso yenderako mube magombe abokunsi tuli bakambwe siriwaza wano tozanyisa ng'omuntu eyefudde fala mu bintu ebimu abeera n'ekikolwa ekisembayo eyo ne tuvaayo katuddako ewa mukyala bosiisi magamaga okuyingira akabira mutuntu magamaga tatya nkuwaka twandigambye zanonye ono naye kuba saawa zemugamba ayina ozibeerangawo kakati tannatuuka efirimu egenda maaso kumbe mukazi we yamugoberedde mukyala magamaga laba obwenzi ndwadde mbi etalina ddagala muntu nagamba otuuke natuuse bintu byokulinda sibyagala omukyala omwami ono okubanga atambula n'ayingira akabira ayingidde akasaka atudde butuuzi awo omwami ono tabanga yayiga okusamira nga tetumanyi omwami ono tabanga waliwo ekigendererwa kyonna kyesitegeera omwami ono kikyagezaako okkola efirimu egenda mu maaso azze kupoyesa bupoyesa oba waliwo ekiriwo kyesinategeera lwaki atudde eno nange kansitame wano mulabe kyonna kyaliko tulabe ayinza mulimu abayingira obubiri omanye obubiri buba bunyogoga laba komando w'obufumbo kati yalinda ayi kalunsazi kyava avaayo kumbe mukazi wa muliko awumuddemu yeyongeddeyo
abadde awumudde mbuwummuzi omusajja ono baayina ekimutabo anya naye gwe yabbafu olina kyonna kyobalanja kireke kubadde omulinzi naye tazze kale bamuyita tahiya original names kakati oluvannyuma kumbe gwe babadde balinda teyazze yabadde alina kaddiru kamaliriza kawano kiri ekikazi ngenda kukigoba kakati alina entwama yekimuli eri Nathan original names alina amatiza ekikulu omwami ino naye annemerako nze bwe mba ngenda goba mukazi wange naawe bbaawo akugobe nkuwase kino kye bayita okusigula abenzi ba mirundi mingi waliwo omwenzi najja n'ayenda ku mukazi w'omusajja ng'ayagala mwagalirako awo ne wabeerawo omwenzi nga ye ayagala kusigula atwalire ddala kati bali mu buno obweweeza emimiro bali mu kweweweeza sooka olindeko ntwama aba ali awo naye omukazi ono namukuba kitono namugamba nviire ku musajja abalabye bali mu kasiko abasajja abaagalira ku ttale oyo omukazi aba muzibu nojja wano mubwe baasi kati mwava mu bibulooka ewakasimaawa kati muli eno mu kamyu kale baneebwenzi kankatuge ntaasa ntwama nzijako ntwama nzijako ezikeryo nzijako waawe omwenzi ate abenzi baba bawewuka yazunga buzunzi ati ntwama ndeka nkuti ntwama ngenda kutta kuno nerifunya yali kwata omukono alinga akutte esambi kanyama erikazi lyokwata nga tolituuka mu kiwato bwotyo kati ntwama naye naalita lyagala genda kutta oli ne lwaki nzita oli nga sinnatta ntwama kuba ono ntwama afazaali kambe namwandu yadduka emisinde yasibiraka leero omukyala ntwama abadde amutuze kati yasalawo ajje ew'omwami amuseraavu kubanga yampa ekintu wuliriza tesobola kwerabira wuliriza nnyo ekintu kye yampa kya tabbu oli wa tabbu ekizibu bannange oli muzibu oli wa tabbu nnyo ndi muzibu yeebaza Katonda yamuwa ekintu kino mumukwano kizibu ki mulaavu Katonda yampa ekigerende mu mukwano tulaba bonna bakazi benda ne ku nsi ya Katonda b'abakazi balikomya obwenzi agamba nze akundi mwenzi omukazi n'ayenda eno n'ayenda eri oba bo tebatya nkumuunye w'abakazi tebatya bulwadde munnange kazi benda era tebatya bulwadde yeewolereza naye Katonda lumu oba abakazi ali bakola ki bannange aliddira n'abazziba obulimiro kikyotamba kati era baba baziba obulimiro era nze sobola kwenda buli kimu okimpa okukuzira nkwebaza naaga mukazi gwe sinza butakwebaza onkuumye nnyo naye nange ndi mugumiikiriza kuba kino ekintu tekikuumika pompupomi n'olwekyo kaakati tulina jjajja mu kyalo tukuza tugamba waligala yosala mukazi wo kati ngaffe abasajja nga bwayenda abasajja bakanga muluma bw'atambula ku luguudo nagamba nagenzeko ewa jjajja eddagala yali mpadde lwakuba omukazi wange tayenda naye era ddyo ngenda likozesa just for emergency wange bw'aba ayenze ali mu kwejinisa naye alengera obwenzi babutemyemu ensalosalo nga noonyaki era mukazi wange awo ngenda kozesa eddagala eryo taliyenda nze nnyinza okwenda oli wano wenna gwe wenna oli mukazi musajja awo nnyende kaakati waliwo atudde ku mudumu gw'ejjinja bajjajja
ayenzera kyenali ngwenneku bajjajja mumukabe kola kyetwakukoba ojja kufuna ekiribwamu ekyo kyogambye tukiwulidde era tutegedde bulungi kyokobye. Efirimu egenda maaso twagala tumanye omukyalo oli wajja biggwera kati ali ne kajina bannange kajina ate okumanya mulimu abakazi abenda obubi kale okwenda si kulungi kwennyini naye era mu bwenzi waliwo leva embi oli n'aleeta mu nnyumba y'omusajja n'ava okuleeta mu nnyumba y'omusajja n'atwala mu buliri obw'omusajja era ekintu ekyo okwenda ndwadde embi etagemeka naye bwebezze bannange temutwala mu mayumba g'ababba mmwe ate ne bana abenda babanga abalwadde omukazi n'agamba ebigambo n'obikkiriza kati yamugamba tadda kati kirira wansi mu bigali kati yamukweka mu bigali mu bwenzi oteekeddwa okuba nga oli flexible bwe bakuteeka ng'ojjaawo adde neebase mwami kulikayo omwami yamukanzeemu mu kalagala akagundi ak'obwenzi keyajja ewa jjajja era agenda kakozesa kakwate mukazi we mu bwenzi omukazi ekyo n'akimanya naye teyatidde kuleetaka bane bebi ng'otuyanye nti mirimu anti munaye okola emirimu mingi era gyagikola ngeni nkowa mukwano akasooli tugenda mu kiyungu banko tugende enjira kuumako nga bw'ofumbako nti kanzijje mwami tegeka omanyi mba njagala nnyo bwe nkomawo ne ntuukirangako mu kisenge bwe ntuulako wensula kimpisa bulungi kajina oluusi mba njagala nnyo ne nsabako ne mu bigali by'abalongo akutama dana ebigali biba byakumakya tobituukiranga moti kandabe ebigali bino ono omwami ali fiiti ali wakati w'embaawo n'ekisenge tatuuse ku ttaka banaye abayenzi mulina obukodi abenzi olaba musajja kubeera mu weight ntonotono badijje banks tasobola kwongerako weight alinga musipi mala okugirako bugatto buno njagala nkufumbire naawe omanyi nkwagala tugenda mu maaso nyambali zino nenzi ozeeyo kumulipa togenda kufumba oddayo okola kinonyereza ebbanga ngato zino bulijjo mbadde nazeerabira ndi mulwadde yanguwa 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 bannange tayagala nnyo kutaama abaleka ne benda naye atuga omu ku omu ono nakamutuga n'ennaku ebbiri tezinnayita ate nfunye ow'okubaaga omulala emanju gy'oba oyita esaati eri wandigikuleetera dduka saati gireke agenda nange uli natema napasu wole kale naba ekikumi efiri egenda maaso abenzi bamasuka alinga jjinja lya butidda egenda maaso omuyaya apasusa ddawa kakati
Owaye. Kaiga. Wanji. Kajina. Nolibwere. Engoye ezo ffe tusulamu nsule. Mbadde ndi mukunaaba akabuzi kange ne kadduka kenoonya. Wa mitego. Kati mulambulako. Namune mbadde ntudde eno munange ndwawo okugira ku. Akabuzi tokalabeko akabuzi. Olose nojja muba. Naye sooka ove ku byakabuzi jangu. Jankubulire nina ekizibu. Sigenze ku mukolo tu. Jangu oli muntu mukulu munaye jangu tubeeke engeri gy'onyamba. Okuyamba. One. Tebe. Akyawunya akawo ka mukazi w'oli n'okutyawo atya kiki tewali maggwa tuula tewali buzibu sembera wano. Kajina. Sina buzibu wano. Alina omuguwa. Omanyi kakati Kajina omanyi bagamba amagezi muliro gwowe gukuba toyina ono nawa mulirwana. Ye kintu kimbo byomu. Kati nga embeera ensuseeko. Tuliranga kinuma. Bw'oba ng'olina ekizibu eky'amaanyi ng'oyira kikuli bubi. Abadde ne mukazi we bw'ozuula omuntu nga abadde mukwano gwo n'ayenda ku mukazi wo oba pulaninga mukola ki? Omukola ki oba ggwe? Musajja mu nju mu kitanda. Omusajja n'amukweka mu kitanda wansi mazima. Mu kitanda nga yeeripye nga ninja. Abadde yeeripye nga ninja. N'omulaba ye omwetegereza ndabye mugongo. Naye abantu nga babi nayenderewo. Oli mukwano gwangu. Ogambye nti ono mukwano gwo ye yayenze ku mukazi wo then mukazi wo n'agamba bw'embeera nze mbasonyiwa ate. Nga mpulira ate nga njagala omutaba kumanya omukazi nababa mu njuyo ne bayendera muka mukwano gwo mu nju. Muleka n'agenda. Naawe. Aleka naawe. Yatale kibonerezo. Oyo mba n'omubonereza. Aba yasaana mutugoba. Na ekyokutuga Bayibuli ekyogerako etya. Kati mbulira Bayibuli weyogera ku kyokutuga nga bw'ombulira ne bweyogera ku kyobwenzi. Bayibuli ekyobwenzi ekyogerako ki? Kaka toddamu kunsiriwalirako. Kuno ku kyalo teri alina nnyindo efaanana yo. Neetegereza nnyo nnyindo. Lodi alinga timba. Kino mekazi amutaddeko. Sebo oli muli. Omusajja akwagalira omukazi asaana kutuga. Kajina byoliddeko bimala. Ebisigadde bindekere. Kofeeko owulire obwenzi we buluma. Owulidde. Firimu egenda maaso nagambye movie night. Kaakano tugenda oveeyo. Ono yalese kiwempe newe bali mu serefi. Bali mu buddansi. Bannange omusoga atabukire lwa lubalaza wano. Atabukidde ku lubalaza. Aye mwana wa maamwa. Tugenda maaso. Amazi akwaza ngoye. Engoye mazo zoza olyokodde mu kwetinkula. Ni wani. Oyo yani mukwano gwange. Ono jukira aliko obusungu. Wali omwanjudde omukwata mu kiwatu. Kirabe gira langi ya jambula. Gende litosula. Omuniga.
Omuniga kyebamukola omuniga bamusuna etteke ate etteke ensoga nzito sirwalirako oyagala kudda nkuzekanga olwadde ebirwadde sirwalirako wano yoza mangu aye tidya ndemye aye wabanga oli bwakundunda ompita bwangoma tidda byozaayo zoze mangu tida ademi akobye nti be zoze be gwayo nkuba bwabukuba ondunda bwabuddundo nti ompita bwana munjoloba ekyana kino okutuleetera okutuswazaswaza otandika otya okudda ku mbalaza weemulamola n'abalenzi naye kebambabamba nnyo kalimuki okusanga omwana omuwala asitama ati aba taliimu nsa yozanga ofukamidde odda kumenya bwa gundi Idakudoza yakunuma efigeze bulungi ate titaleza amagulu ojja kuzoza saagana wundi ifeda ifakati dikutuka egenda maaso nagambye ojja kuba ogisobola kwerusanagi films Cornerstone Plaza okulira na Usafi Market we wali Cornerstone eduka na Ferili EF71 wosubula filimu eno bagiyita lunkuse fukamira mama nzo nango bindi muntu mucha nagamba nti oleeta omuzannyo wano tewali muzannyo nze nja kugolola ebibe mu kyama kya maama Mera tugenda maaso kati ono akuba ku simu ezimu tizikyaliko kumbe bannyinizo batuge bannange naye ono kagino oba abadde eki akabanana tekakwata singa essimu yali eyogera nti ono gwokubira taliko essaawa eno yatugiddwa tasobola kukwata ssimu aba tasobola egenda maaso ne banaye abasajja beeyisawo yoni namala okutuninga wenna mazima kakati obwo bweyamutuninze ali mulaavu buli kadde bani naye sebe ekyo kiba kikambwe iyo mukazi nakulimba nakutuuza mu kamyu oluna ali obwenzi buno baneiba Mama Alan kyava ayita Maama Alan oba neyawulire Maama Alan wange omanyi bagamba ow'omukalo gwe tebamuseera njere n'ayita omukalo gwe obaire kisaalongo leta akana kali kumpuuta ndeetere essaati golola essaati yamanya buli wagigolola sijja gigolola nze njigolola ogenda oyenderemu mu balala nja gigolola ng'ogenda kwenda wange kati oluvannyuma kali kano we kakubira abagenzi nga tebakwata ne kasaloka kubira ono naye wantuuza luli mu kamyu nga tojja kati ngenda bisasula byonna mpulira emirembe neŋŋamba oba bannange osobola ofuuka owange mukazi gwe ate abasajja babeera babaagala buli omu awulira bayagala amwagala alabe kiki oyo kyali mpulira wandibadde ekikazi kino oba nandikituze butuzi ne kinviira
mwana kwindi mukasera kazibu mpulira ekyendiko tokitegera na butegeeza nakola ki mukomboza oba wayagala kuwasa baasi kaakati ali mu kuvuma mukazi we wewaka nga bw'alina amatama simanye enkono emulinga ennyondo mbu yenna atambula ng'ekibete ani atambula ng'ekibete ogera olulimi lwotakwandagala nze ntambula ng'ekibete mpozero abasajja nga muli bazibu mbw'awulira onayagala aveeyo amwagale kaakati nno bulijjo bajjajja kye baali bagamba njagala olabe abeerabiddeko omwami ali eno se baamuleze ye tebakyamulera nekigirawo buli kaseera bamu valentine tegedde tewa nagambye gwenze nkukuuma ayamuyo protector ono bw'amala okkiraba baasi yali akuleese ne luli ku ttale baasi bamuyita nahiyatahiyo ligino nemuzi efirimu bagiyita lunkuse tugenda maaso n'ekitundu kyayo kisooka omwami abwegedde laba entambula y'omwenza kuse efirimu yiino yayiga n'okkuba ebikalu yagenze takuba ekikalu naye aba ava mu kamyu kyogamba bulijjo olunkusa yensonga lwaki bwakyusa ng'amugamba lunkuse yakukyusa kati nno nekino kankikugamba mukulu nkusa yagenda okubeera ensonga okusembayo okugenda kuza kali ng'amuga ku lunkuse kwokomye togenda kuddamu kwenda bw'oba obadde olina gw'onooyendako omulala mukubira essimu omugambe wakomye ate yani yatulabye bannange bantu nabo bagwa mu bannaabwe lunkusa ali eno yebasenga omukufeera naye mukyala nyalyo onkyusa linnya lwaki sinya lunkusa njagala likyusa kali ng'amuga lunkuse nyala ndikyuse nina mugongo erinnya lyenjagala okuwa ddala wuliriza erinnya lyange lya lunkuse ayagala amuggyeko erya lunkuse ekimuli ekiri mu maggwa ngenda kutuuma ekimuli ekiri mu maggwa omanyi waki buli woogenda okikwata gakufumita buli lwentalo ogenda okinoge wulira fumita bwenkulaba nga mufumita kikyotegeeza bali mu kaseera kazibu kiki kyotegeeza wuliriza mukazi mulungi wuliriza ng'ekimuli kiri naye oli mu maggwa kati ne tuvaako eyo maama wowe maama bannange ani yankutta wazibu kali agenda okukeberako eno ng'ennyondo teziriimu maama alani ebintu oba gwe olina ebintu byange bimpe bambi naye maama alani wakyogedde Kwengwidde. ebinange Sikyalina muntu. adiwe yabagibbye temukyali misumaali temuli misumaali abo abasoga mubagendeko mpola mwenda nnyo genda mu kabira bambi nziriza kale kyokka bambi gyewo omuzanyi oyo walina ate omusajja oyogola ali tukukobanga ninze mwene yali yankola nga tiwankobera nti nze natyanga ndooza ntijalowooza nti nkutabulira amakaago kati ng'amugamba ni bbaawo oyo muzibu nnyo era bulijjo nange era yagala ssebo kuntabukira naye ng'amba sijja kwogera nkugamba bw'otaave ku oyo omuwala lukusa ojja olwo naye n'abyogera teyagala kutabula maka gwana kikugwane nange sebayo bwali wankunkwana bwa bukwane
bana abasajja abenda tosobola kwenda kumusoga nga mulamu amugambirawo muganda we mpozi nze bwembambwe kali nga muganja bukudiza nga nze mbwagala bwe mmala obufuna naye bwe tumala laavu nga mbuzayo mu kava nze nangobi muzanyazanya wano bagiyita lunkuse lowooza omuwala oyo saba mutumanyira manyira mwemoolamoola alaye katali bwatutegeera kintu kyakiwakola ate ekyo kyewakoze kyekiri kyeki awajja kutereera fiiri mu lunkuse twagala tumanye gye biggweera omusoga awuzizza emisumaali gy'omukomazi kati ono lunkuse ali wanawo atambula nga kipepewaati buli kaseera awulira aba ayagala kugajambulwa aba atambula mukyala magamaga lunkuse ate abate bamwagala nnyo mukuba ono yamuma ekinakutuukako kakati kankumansi nkumansuule otegeere ofune mu bwenzi bwo gwe wakyonjiramu nyanjiridde biki ani gwoyire kwongere njakuwa olujobono otye amuyiridde olujobono saagala kummanyeera enfirimu egenda mu maaso kati ngadde ewaka nga anaaba be yamuyiridde byavudde mu ndeku abaana aba awulira fesi ekambira awulira asiiyibwa banange wawe mama agenda oli asiiyibwa mukazi yankoze eki enkeera mukazi n'ayenda mukazi n'akufumbisa emmere mukazi n'omukangane ali wano ali ku kapoolo jobu kafuwero maama ekimuli ekirungi yakeera okwoza ebintu kati waki tova mu bintu n'ogenda n'ofumba wawe mama lunku lunkuse wabadde ki kiki kyabadde omujabyomba ogujjeewa swabba abamukisajja ono nwabba banange omukazi kyeyamukoze yamuyiridde omujabyomba wawe kale tulabe omusajja anakwendako ng'olina omujabyomba abalogo bakambwe soka olindeko kale agenda okulira muno ng'ate mulimu enkonyogo yazirikirawo tewakyaliwo ndoka kakati olw'emmanda olujja awo tujja otandikira eyo olwaliro weekomye ekitundu ekyokuliriza kiraba ku bbalaza ejja daga tubadde ku dek tukitemu nate nga lujja minze ebadde nkoleza ebadde muvi night olwaleero naye nga yenguliko ekyagendera na maaso enguliko yo tukyagenda maaso